Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda eyawummula Dr. Livingstone Mpalanyi Nkoyoyo yalabudde ku kabi akali mu butabuulirira abaana abalenzi nga bagenda okutandika obufumbo nga bwe gubeera ku baana abawala ng'agamba nti kye kimu ku biviiriddeko obutabanguko mu maka okweyongera. Omusajja wasabuwasa ayinza okuba nga omusajja tabadde na mpisa nnungi bw'aba agenda okuwasa omukyala n'abuulirirwa. Naye abasajja bo tebabuulirwa. Kyetulowooza nti ekibiina kino ekya Brother of St. Andrew kijja kuyambako. Abyogeredde ku lutikke ya Abraham abatukuvu Andereya ne Philippe Mukono bw'abadde akulembeddemu okusaba okw'enjawulo okutegekeddwa okujaguza olunaku lw'ekibiina ky'abasajja n'abavubuka abakristaayo ababuulizi b'enjiri ekya Brotherhood of St. Andrews. Naye twalowooza ekibiina kino kiyamba nnyo era kye tukola okuyigiza omwami emirimu egisobola okumuyimirizaawo ye n'omukyala n'abaana. Nkoyo era nga ye muyima w'ekibiina kino mu buvanjuba bwa Africa agambye nti ebimu ku bigendererwa by'ekibiina kino kwe kuteekateeka omwana omulenzi okubuulira enjiri nga mu kusaba kuno bammemba abapya bayingiziddwa. Ate abakyala okuva mu bulabirizi bw'e Mukono n'obw'e Busoga bakuzizza olunaku lwa Mariam ng'okusaba kuno kwetabiddwako abakyala bangi era nga kulembeddwa omulabirizi w'emiti ane yawummula Danstan Bukenya asanyukidde enkolagana wakati w'abakyala bano. Abalabirizi b'e Busoga twebaza bawange enkola okuteekateeka ennungi faana mu eti maama yokisobole. Mukyala w'omulabirizi Feibe Bukenya akuutidde abakyala ku bukulu bw'okubeera abawanika abeesigwa mu buli kimu kye bakola. Bannange tusome ekigambo, tubeere balamu mu mwoyo nga tutumula nga tuyimiridde. Nkubiriza abakyala bannange okwegatta tulwanyise sitaani kubanga ye mulabe waffe. Ebyo nga biri bityo omusumba wa Gospel Healing Center International Reza Bishop Patrick Makombi akubiriza abazadde naddala abasajja okulabirira abaana be bazaala ebbali n'okubalaga omukwano kubanga nagwo guba musaayi gwabwe. Asabye abantu okwagalana n'okusonyiwagana. Yes, you are my God. Yes, you are my God.